Mama yebale okunkunda embabazawe ezebiro byona nicyo ndi kwesimira omuriwe kakwetizina obuhungiro bwanjye Mukama yebale okunkunda embabazawe ezebiro byona nicyo ndi kwesimira omuriwe Kwine Mukama yebale okunkunda embabazawe ezebiro byona nicyo ndi kwesimira omuriwe kakwetizina obuhungiro bwanjye Mukama yebale okunkunda embabazawe ezebiro byona Yes, mutelevu omlunji aliku Chankwanzi TV. Muri mutya, twasalawo okweza bana Uganda bonna naye in particular bana Chankwanzi n'ebitundu ebirala. Olunaku lwa leero omukulu ndowooza kuva ku ntandikwa mbadde soogera naye nga byeyogerera byokka. Nkulaze butelevu nnyo decoration entimbe nungi ebintu eby'omutindo n'ogamba bino biri luddawa. Biri mu Chankwanzi wano waffe tuli mu lubiri. Ndi n'omuweereza ate njagala obuze kubakola ku Chankwanzi TV. Mbalamusiza mwenna abakola ku Chankwanzi TV abatu serving obulungi. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kozi amanywa mpitibwa profiti lwa Papa Samuel Nsaba. Olwaleero tuli mukolo gwentegekedde okumala obudde bwa myezi esatu. Guliko abantu 12 mfumbiza muwala wange ayitibwa Mpomwire Kereni nga abamutwara abavira ddala mu kitundu ky'enkole gye bayita Erusere Mbaniriza mwenna bana Chankwanzi mwenna ku mbaga era mujje tukwasaganye nga bulijjo ne ku Chankwanzi TV etuweereza bulijjo era etukoledde bulungi mu linnya lya Mukama waffe era namusa buli omu mbatumidde mwenna nga mbaagaliza emirembe n'emikolo emirala nange mumpitanga nga bwenna bayise ne mujja mu bungi n'embeera musanyufu Ekitiibwa n'ettendo kidire Katonda ate Kristo abeere mubezi waffe. Okay, ali ku Chankwanzi TV y'omusumba omuweereza Mukama Samra Papa. Omukulu nga mulungi. Abantu balaba pepa kitayi kya bulijjo. Okikoze otya exactly? Kibaddemu baani okuteeka mu siri? Bani abatadde sente mu kintu kino? Abatadde sente mpozi mu kintu kino sinza kumenya buli kino omu. Naye nga mbaddemu ba ministers. Mubaddemu ba first of family omukolo guno gubaddemu ab'ekitundu naddala abakulembeze ku district yaffe bara DC ba diso ba giso kale omukolo tugukwasiza wamu ne gutambula bulungi mu Chankwanzi muno ne maka gaffe wano weggali era ndi musanyufu nnyo era nga nsanyukira wamu nammwe n'abana Chankwanzi nti bulijjo tukwasaganye nga bwemwankwasiza ate nga nange ndirwedde obba kwasa buli wamu wonna Okay. So tunayingira mu kidaala nenze ntuuseeyo kinyirira bwe kimu kiri ku levo ya waguzi watuli ku Serena kikyosuubira nga ggwe tunayingira kikyosuubira muli mutima gwo mutima gwange kyensuubira kwe kubeera omusanyufu n'okuwulira nga waliwo emirembe kubanga kikoleddwa nga kigwanidde ate we tulina okulaga kubanga Mukama yatutuusizzaabo yatuwandako eddusi buli lwatukkiriza tubeerewo twogere ekigambo kyo bw'atyo bw'asanyisa omukolo nga Yesu bwe yasanyisa ogw'ekaana ya Galilaaya bwe kiri n'olwaleero abantu bayo n'endowooza ez'enjawulo bagamba enzikiriza yammwe tebalya nyama biki biki kale kuliko abali nga bagamba kale kigenda kubeera kiti eyo abantu yabayisizza atya birimu enzikirizo oba just otegesa omukulu nga gwe abantu bonna bakubire mu tooki bakitegeera omanya abantu baffe ebintu babitegeera bulala tewali kitaliiwo
buli mukolo gwe noba buli nyama eribibwa like mbuzi enkoko ente tewali kitaliwo byonna omukolo buli omu ali akyagala kuba Bible yetugamba abalya tebasekerera batalya n'abatalya tebasekerera abalya eri choice ya buli muntu kyayagala okusinziira kunzikiriza botunulira mu Bible Paulo yeyajanga wakanye nyama ate Petero yeyakiriza okulya nyama yonna kati tuli mu batume babiri era tulina okutambuza ebintu bya batume babiri ewe kuruza mura papa kwike kibuzo kyeso okubuza nobula answer simanyi kubanga katonda ye mubizi wanga ino kuleta answer sikozi nkubuza nene wanga owadde answer yes. So abali ku Kyankwanzi TV njagala omwami ono muleke agende ate abelenga asisinkana abagenya benjawulo nenga kinyagala okwashuwalinga nti omukolo guno gwanjawulo mutwite ku mikolo gya mujenjawulo tubawereze ku Kyankwanzi TV tukwira ku namba za feze simu 089 19 88 76 we bali kutuwa mulimu mukama yabazibwera namwe mwebale kutukolera bulungi kubanga ekyamazima Kyankwanzi TV tutadde ku mutinde tusavinze bulungi nafe tuvuddeyo ngaba na Kyankwanzi era twenyumiriza mu TV yafe Kyankwanzi tuyita nabo omuliraano like ngama sindingo manawalala mubindi mujye mutwegate ko ekitundu kyaffe mutulaba fa abalina emikolo gitambula mugiraba ku gwanga lyonna tukyebaliza mukama ku Kyankwanzi yafe TV omweza oyina abantu abali mawanga ageweru nga bataddemu sente naye nga tibagenda kusobola kujja nga bagulinze ku Kyankwanzi TV era gye bali baweza abantu omukaaga abasobodde okuteeka mukolo guno sente ngeza basobodde kujja lwa mirimu egy'enjawulo gali mawanga ageweru era nabano wetwogerera ku mukolo eriwo aba Amerika baze baba amaze okuyingira abazungu bali awo aba Amerika baze mu mbaga eno kubanga nange gyendaga omwezi ogw'ekumi ngenda mu Amerika era nveyo ngende Canada ngenda mu India bya bitundu byenziramu munako zino abakula obagulira amazima obajjaso manya babulizi b'enjiri mulenge musavu waze ebintu babulira amazima genyini era balindeko guno gwe 10 bajja kumpuliranga ndi bunayira era abo benyini abaze wano webaze okulaba omukolo nga bantegeregera tugende ngenda gata mu America kugata mukazi mu America wa doctor doctor ya wasa naba ba America be mulabye bazo tukole programu visa za afulumye tugenda kutambula makama yabazibwa bana Kyankwanzi ibibuzo byandi badde bingi naye mwe balenya bali ku Kyankwanzi TV tukwagala nnyo kubanga wagira enkula akulana bana Kyankwanzi bali eyo tuwongera okuwagira enkula akulana platform yaffe weri okuweereza egwanga lyonna in particular abaana be waka Kyankwanzi tovaako kankulage omukolo guno gwonna nga gwatambula wanate mu lubiri Kyankwanzi. Tina, ijam kokori, ayeta,
Kwa hivyo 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 kwa hivy
zafashe umushuti zikamenya ko hari umushuti koko bakamutwerera amafaranga yanyu mukaba mwaje no kumutahira ubukwe mwagize neza ko abanyarwanda baravugana inshuti idafite icyo kimariye ni nk'umwazi udafite icyo kwakira kwanzi nimba abanyapfuke bakora mukabiremeze mukaje wetu abanyabuzare konga mwatereze mirimo nanjye sinkatemewe kwine nyowe nanjye hano ingenda nobasa kundeba ukagira uto musheja kuko harari hati umujuro w'umuranga koko ahereza abantu piriyodi ninyongeraho wihaho abwo mukozi nabwo muhita njye muratibi Umushongozi banyana ba basama barwenda gamba kunageze ho kwihandikisha no basaba kuze sekana ukenda munye kwatsa ibaga ngoro munye wano wano iro abesha kuze mu kacere watende kumanya na hawe selekta Oh!
Mazina,